Yeah man, alright, continue. Mr Leo from Kitagwenda. Na Uganda, na Uganda. Ensi yaffe, yabadugavu. Kitusabanga, chirichimu. Mkulembezi, wetu batulunzi. Wetu batulunzi, ngu kulembera. Ensi yaffe, na Uganda. Wetu batulunzi, nga umurala. Mutula wamu, ila mutensaganyi. Mutensaganyi ze, umunsi yaffe. Ensi yaffe, na Uganda. Mkulembezi, tukwatili wamu. Nabanansi, tukwatili wamu. Maji Duncan na uchiraba twala mukulembezi gava kumawanga abakumawanganga okuvuganya ensi yaffe nga Uganda nga Uganda nga Uganda ensi yaffe yabadugavu abana basife tubalunda twirunda munga omukulembezi okulimbira ensi yaffe nga Uganda anyimi wenga ebyonyimirwa okulembezi nga aja kutunyimira abana basinga biza kutunyimira n'abakulembezi nabyo biza kubanyimira ensi yaffe nga Uganda ensi yaffe bajaja baffe bajaja baffera n'abana baffe ensi yaffe nga Uganda bajaja baffera n'abana baffe ensi yaffe nga Uganda anyimirwe nga ebyonyimirwa abakulembezi nga biza kutunyimira n'abana basinga biza kutunyimira n'abakulembezi nabyo biza kubanyimira Chenji yenkula kurana Ukulimera ku sinkula kurana Echiturunza abakulimezi Ukulimera abanasi Ensi yaffe ya Uganda Ibajaja baffe na bana baffe Yatye maria tuikola Ensi yaffe ya Uganda Anyimirwe nga ebyonyimirwa Ukulimezi nga biza kutunyimira Na banasi nga biza kutunyimira Na bakulimezi nga biza kutunyimira Ensi yaffe na Uganda